Omutandisi wa Delta TV era atwala Ntake Group of Companies owekitiibwa Canon Dr. Gastarule Ntake Senkulu Haji Abe wamu n'olukiiko olukulembeze n'abakozi bonna bayozaayoza bwaki abazinga bwa Busoga okutuuka ku Kkula ly'Embagaye ya Mweenemu Isebantu William Gabulana Diopo Wokuna ne Innovativeness and Team Jovia Mutesi tubaagaliza embaga ennungi era nga ya ssanyu Fenga Delta TV tweyama okukuuma enkolagana yaffe wamu n'obwaki abazinga bwa Busoga afunvwe Mweenemu Delta TV Tukole.